Abatuuze bagamba nti enzita eno efaanaganamu ne gye battamu omujaasi ku Lwokubiri lwa wiiki eno era nga bagamba nti kirabika abatemu ababatta be bamu wabula nga tebannamanya bigendererwa byabwe. Ab'amagye batuuse abaggyewo omulambo nga bali wamu ne poliisi era ne gutwalibwa mu ddwaliro ekkulu e Mubende nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Abatuuze balanjanidde ab'ebyokwerinda okukola ng'ebikwekweto mu kitundu okusobola okuziyiza obutemu nga buno. Era bangi kitya nnyo mu matu gaabwe era tuli bennyamivu nnyo era tuli beeraliikirivu nnyo ng'abantu. Naye tusaba gavumenti etuyambe ensonga ezimu bwe beezitegedde bakama baffe baleme kulya buli ssente balwanirira omuntu wa wansi. Bagende mu maaso nga batuyamba. Ebyokwerinda nga gavumenti etuyambe. Kuntono nga batugambye nti abantu baliko okutambula ekiro mukakkano ng'omusajja bamutidde wano ate nga olunsi pato omweri kintu ekyatumye nnyo. Ate joozi batugamba nti bagenda kuteekako obuvunaanyizibwa bonna balabe nti ng'abakyamu bakola ki baggwamu naye ndaba abakyamu beeyongerera ddala mu butuufu. Ebikolwa bino bizze bibeerawo mu bitundu byaffe muno naye nga naalikubiriza gavumenti eyongeremu obukuumi. Wano waliwo kapoliisi positi kaffe kaali kakola naye okusinziira abatuuze embeera gye boogereramu basaba bukuumi bw'amaanyi nnyo ne patrols zibeeremu. Patrols ziyambako kubanga abantu bano abakozi b'ebibi batambula kibi. Ensinga abeera amanyi nti patro ejja kubanga eyitaayita mu ssaawa eyo ayinza obutakikola. Sentebe Semusu agasseeko nti kirabika bano abaamuse kyandiba nga kyavudde ku nkaayana z'ettaka nti kubanga abadde ne mulirwana we ku ttaka lino gw'abadde agugulana naye. Birabika bintu by'abatuuze n'abatuuze n'abantu abaavu nga baagala okufuuka abagagga. Ono omulambo gwe guzuuliddwa mulamu we maawe Aneti ng'ono abadde agenda kukwata nswa n'agwa ku mulambo gwa Semakula n'adduka n'atemya ku Sentebe n'abatuuze abalala. Hakizimana Agnesi agamba nti bba Semakula ye muntu abadde talina tabbu na muntu yenna eyamuse yamulanze bwereere. Omulambo gwa Semakula gutwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mubende nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.